Delta TV tukole kuli kayuma sukulumu webale mirimu jyo tusiza kengalo unakulwa lero ndi saba chini mayanja nga bulijjo programu wesibe bili oluvanyo na sukulumu twatuguse ku Delta TV tukole nga bulijjo mbera na abantu abenjawulo ne tutula ne tukubaganya ebirowoozo kuwaje tujje gwanga nyeje tulitwala unakulwa lero esira tulisimbye mu Jinja East awali akwatekeddwa akalulu kuna kulokuna akokujuzi sifo chombaka ka ndina bakulu abenjawulo nene mwanyinaze Farida Lule wa kitongole ekira fuba nilo kulaba nga waliwo akalulu akamazima n'obwenkanya ekya sedu buze kwa kulaba abatulaba ku Delta TV bantu Farida Lule tensenyo kulaba eranga nkola ne sedu nga bwagambye tu je bali je mukuteko olwa lero njiraba nti simyangu naye tujikwa tujja jitwazalwa mpaka Uye Farida Lule mu kibina kitongole kya sedu watenga ku dio wange nina muganda wange muna kibina kya DP kaboye sura eliyo satwangaye aja diogera kaboye sura mawagali nga ndi mu UID marking the division we bale kunja za sebo tuyanze we bale kujja ensonga eri jenja East nga tutunagenda mu biwanvu njaga twegatte ku muganda wange Moses Bigirwa owa kibina kya DP era mu Jinja atubulire waliwo abanakibiina kya DP abamu abakwatiddwa ab'oludda oluwabula gavumenti abakwatiddwa babadde bakola ki buzibu ki era ensonga zituusewo ku ssaawa eno Bigirwa Moses Delta TV tukole tukuleza tusinzira ku mwaliro gw'okubiri ekizimbe kya Ssaabasajja Kabaka kya Muganzi Lwazze Katwe Moses tugenda kuba tumufuna essaawa yonna ka tutandike ffe tukubaganya ebirowoozo akalulu ka Jinja East tuwale tulowooza nti kanitambudde bulungi naye webutuukidde essaawa ezi n'ennyo ez'ekiro nga waliwo abagambibwa okuba nti ate bakwatiddwa abalala bali bagaliddwa mwenga abasedu bwemutunda akalulu kano katambudde katya kakuyega atambudde atya emabegako eyo nali e Jinja East wiiki ewedde nga ebintu bye bitambula bulungi era nga abakandidates banoonya akalulu ku nyumba ku nyumba era senga mbadde ebifaananyi nabibaweraze nandibadde mbibalaga nga tuli eyo wansi nga tutambula n'abaki ne bakandidates abantu abakungu ababeesimbyewo ng'olaba nti tewali kavuyo naye ndowooza ekivuddeko akavuyo k'olwaleero owali abantu abangi abantu balina engeje bageti nga excited ne batandika okuba nti babeerako obuzibu bwe bakola ki bwe bakola naye nga akalulu kano bwoba okalaba kyemmanyi nti poliisi eri gguluggulu yakeetegekera bulungi era ndowooza obuzibu tebujja kuba bwamaa kale katwogereko ne Bigirwa Moses Hello Moses Sebo. Mugana wa kijewa liko sebo? Tugiza ko sebo. Oli ku Delta TV tukole? Zanso kuwa uliza wa Delta TV na watu uliza. We wao, bako chotu nyonyola ente katekeri yeti ya mutambo de mchua unakuluwa lero? Unakuluwa lero tuwade tutandise bulungi nye mirimu jafe. Kampu jafe ya unarebo mwiyu. Macha tutandise ne rali yafe, I mean ne enteekateeka zaffe zonna ez'okwetooloola constituency era zibadde zitambudde bulungi nnyo tubadde n'abagenyi bangi nnyo omugenyi mukulu abadde onalebo Kyagulanyi Ssentamu abamukyaziza abadde ow'ekitiibwa Richard Kalokiza Besigye abadde omukyazi omukulu Jeno Mugisha Muntu abakulembeze b'FDC abo waggulu ne president wa FDC omujja mukuru Amuriat tubadde tukubye ali yaffe ku busoga square abantu babadde bangi era tubebazannya abantu mwenna abasobodde okutaningaako lunaku lubadde lulungi nnyo naye tubadde twakasiibula abagenyi baffe bwe tuti ne tufuna okutaataaganyizibwa abakungu ab'ebyokwerinda essaawa zibadde nga mmekaawo essaawa zibaddenga bbiri n'ekitundu bbiri ez'ekiro mubaddewo bakampeyininga abawagizi baffe badde batambula nga badda ku ofiisi kye tuyita sekuriteriyeti rali mugifundikidde essaawa mmeka
Rare fundikizo saa kumina bili ni chitundu zengini. Zezwa de mateka? Haa, tezibade zime nyamateka kubangi lati wali wa menyamateka. Tewali wo violence yo neva dewo. Tewali wo kusika mungu wako na kubade wo. Tewali wo complaining wako na. Wawula ziweze bili chitundu. Yeso. Eze chilo. Awakula bebi yuko ili nda polisi yo neyo mjinja. Ne military. Yao no kwanga no walo bala kisibiri, walo weye magawaga. Nesi maka. Kwa honi ya Gaddafi. So kati, baje yu military yu nane baje ne bazingako. Ne bazingako sekretari yeti ya fotuko lile mirimo, eje chikungu ya campaign. Yao wanga waga huku atavantu wa fwe, awako li mirimo eje chikungu. Baga nukuta ataganya embera yu deploying avantu wa fwe mufirudi. Choka mati, amaje. Kwa mkakodi yako. Nga wangala bateka o fight batandiko tuku watamu avantu wafe nituko zena fwe tuku la withdraw so fama kakua atanya avantu wafe ngaba satu na inga ofisi ya fwe bajizi nzeko wenjo gerano wevali ni charge nituma jivajagaza te wali uo awaprovo kinzeti akupa gana na vo kwa gamba tetumanyi umanya na inga umanyi vya campaign ndiopo neti wafe akamuka muvuze mufirudi avantu wa muvuze ajaliza President Museveni ilani vigana kudamba kati bali mkakudio ka violence kwa iya kati kati HTV choche nyini munda tewali yoba kuru bogama bano wako atidwa munda oba bano yakuru wabali yoba munda mulimu avantu wafe mulimu avanda kulia sekwiteri yeti mwami Deriki Mutema wa DP mulimu mwami Lwega Mukaku yesima wako kwa president umanyi uruji na yo wa DP mulimu wafuka wa Fabayu YD kukua mchibuga Kampala na emirirano mulimu actually mulimu no mwagezi wechivina Kenneth Poka Kande cha Democratic Party mbona bali muliva agara kufasarako wa batu wale kukava agara utataganya mungiri yeyo watu sikamu avantu wa Favenja ulo utataganyizo mu deployment ne vilala. Kati mwe kusawe no mukolachi awo imiride. Kati wanyimiride wano tusara tukoze tactical withdraw. Etuagala kubanagana na police mu kisera kino kubanga kodiyo ka bagala bako watabigirwa wa mutwale mu sibire buyende. Walo kilomita ngansa avo kuva wano. Oba kinana. Bako watala kakandi ba mutwale bugiri. Walo kilomita ngake kingaga. Tumbele fanagana bwe tukoze tactical withdraw. Polisi wewe ya gara ofisi za fwe kigenda jire kera kujirani inge tuina magezi manji nyo agoko lati agoko lati kujiri yeti endala etu genda kuwana mtu yena kare mugana wa imoja sibigirwa tuja kuwa tukudi la uvanyuma amina katumareo kutia sana bakula wali mu studios kare sewo ayo ye imoja sibigirwa jinja mawagari nisongo zuri de nisongo zuri de. Waba wali yo awala biso kwa bali bakole fujjo. Gobolo mukulowoza ko kafuse kagenderera aka police mu direction opposition jeina mu amanyi okujja ne basiba abantu wakira bakone wacha gulanyi mu Kyaddondo East. Akalwekali kajja ne venu gi yali abukinze president wa fowe gwanga na janga ya garajitu wanyi nokutwa okubera. Ne basiba abantu. Ashinga dembere. Nga dembele, obukodi obo wa polisi bugenderwa mu intimidating abalonzi babatiise baleme kulonda. Juzi mwatu gambye, sija ganti go ayogedde. Na hili tadi kandokita kiza besije. Wabachi usiza jeno kaihura. Na gama tiyo, tadi na kuzivu. Chizivu chiri mana wasigade. Lulibu joba tugamba kaihura. Hakati ulayo mulikwani. Kaihura. Nocho na naimu agamote kamumbea. Kaihura abada akungunta mandwa mkuru. Kati nanyini mandu achari wachusa buchusa bako zisa nika kafuse kagende lao neuro wakua karuka kajinja isti abo position tukeke batu sanze tulaba teba genda kawa angula kuwa na feturi rede chuvula amaje agukutaka jiegari baga ita amaje agukutaka mamoni na amaje agamwe olulimi runya nyimbe chipa chitegeza external forces nga babuwa ni jiegari maje agukutaka baba imbi baje maje agukutaka kato olulimi ruba runya nyimbe nenga akaluka jinja isti obukodi wa polisi kuba polisi oluse kulanga mkono kwa government songa ate siwe chandi wade na akamu. Na ye, wakwa fetiri rede, Paulo Mweru Nywera akalogenda kali ya kubaa, eche chifo chuli mchicho baku babu bikaruru.
era kati yo badde mu bazinze ko office sibadde yo nze nali wali ku kulale yasuka nga Bobi Wine agenze ne kweno police tira nyonyo ochiko sadde wali candidate owa amanyi kati so, olwalero bwakiba nti nno na lip NRM na yibadde ne kamerale zayo na mumwineza moleneza mwe tuchina uzibona ndoza amajega ze for security reasons soka webu zeruachi mu NRM camp tebasibye yono atinga nabo rare zawe nchitegedde ko munazuzi wote basawe tebana kuogera neyo tomanya nabo baveyo bogere batu obujulizo sanga osanga nange njagamba bakosiza bwenkanya ne balumbye office za opposition nga president wange wa Gambia wa DP nze chedo mutero kukusiza yo bururu ne mulangirire byamwe Data TV tukole Farida ensonga yero kiraba bati lokugira ni balangirire byabwe kati wayino kubawo akakiko kama kayino kubawo ne nkole monitoring kitebe kino woleme kubawa changanyisa bibiye kulimba gwanga zendo ozabo banga mtu akedde kumachana ko kulembeze ino kufuna engeri job kozesa mu ngeri enunga police chize tuchiraba mu bisere bisinga ngifuna urudalo yekubira betwali ekagoma police yakole kintu kyekimu yajja ne raidinga police gundi office za FDC za ne za NRM wa independent bali amita chintu buntu nira bide bonje linyali ne bakola chi ne ba chintu oba chintu ne bazinga ko office ye kitebe che ne bajjamu abana bonna abalimu ne babatwala ejo ulide mu police stations ezidako kati bamala ne bakomawo ne bagenda okugenda okulonda kugenda okuddwa ngolwedde bano mbatataganyiza chokanga ataba ntembagudde muze mukiraba mbitundu bibwera ko ne kyaddondo nacho twakiraba government mwaji kigamba tujja tukola reports era tubagamba era no rolo nakure nyinyi twagenda twogeragana ne police era batugamba mbo abantu bano tubaye tuina we tubaterese bakwa baddewo obuvuyo naye tujja kubanga tubata omulamuzi kama mu mutukide kwa kunte kati kino ngati owangi kino kigenderere ne kino kigenderere nga okulonda kunate kunabawo electoral commission etegeka ekibayita stakeholders meeting ubafunira endowooza mu ngeri muntu ab'enjawulo bwe muntu n'awaayo kwemulugunya kwe era obaolaba nti mu kulonda kw'ekyaddondo akulira eyaleeta obuvuyo mu kulonda okwo kwalwe bamujja ne bamuza ebbali n'ekagoma n'ekamuli ekagoma ekagoma omuntu yakyankalanya okulonda mu ngeri nga yaliva ku kitebe kya nyine electoral commission yali returning officer naye abantu mu meeting eyo bagamba nti omuntu ono twatwagala oba twagala tugera kuddamu okulonda taddamu okubeera mu ki ono kati n'ensonga zide z'enjawulo era tugenda ntugamba nti bannange mukomee ku police electoral commission bwe tuba tugenda okulonda mwe mubeera abachi mwe mubeera bannanyini kintu kakati police teyina kubasinga ki maanyi mwe muyina okiwa ekyokola ki ekyokulabirako oba ekyokukola ekyo ate omukulu ono byamukama n'akisuubiza n'agamba nti this time around bajja kubeera nga police bagikola ki bagibuulira era nababayite bagamba mujje mukole ki munyonnyoleko n'ekirala nti era mu ngeri y'emu police eno erina Yesu kirumyamu amaanyi newankubadde ngaolaba nti akakiiko k'ebyokulonda kaba kakoze eki kaba kakalaga kino kali mu control poliisi mu biseera ebisinga ekanyigiriza kati nga tumalize eruddewo njagala tugendeko mbulangu naye waliwo ensonga gye ntunuulira neŋŋamba nti omwami omukadde ow'enkofiira omusajja omukulu enkofiira nga tugenda mu kalulu yatuweereza messages ku ssimu message ezo mwetegereza nga ku luno ziyimiriziddwa kuba n'essimu nazo ziyinza okukola kampeyini ngate kampeyini ziweddeko ogenda okugira nga bakuweereza ka meseji londa nabeeta londa mwiru mu bitunuddemu k'ebyo tebiyinza kutawanya kalulu ensobi nyingi nnyo ezikolebwa mu bululu ate simanyi lwaki nti zijja zibeerawo ate era abantu ne bakola ki ne baziddamu ate era ne zibeera nti abavunaanyizibwako tebakiteekako full stop kuba akalulu mulujudde mu kusinziira ku mateeka kalina kkoma olwaleero kanoonya naye era ojja kwesanga ng'abantu bagenda mu maaso n'okuyingirira mu nnyumba z'abantu okunoonya akalulu kaki ak'omu nnyumba obalaba tubonga naabo tobalabye tubonga naawe netuuka kwa balabala naye abaddeyo Data TV tukole katusooke tujjewo eri ku mudaali wa kitunze gomba tudingane ekitundu kyaffe ekyokubiri tovaawo katujje